kuberanga totula twagala kukupa zako nate mungeri enjawulo yene iyo nakugambe dakika zibera satu newe tuzimalia ko bomazo kukiriza nti wamadala we above the sea level wano ku BBS Telefina program ebifa mukatale. My name is Dipato Katere, got the microphone guru tuli ne mikwanja fa MTN bagamba batya baganti enkolebera ya MTN momo pe oze mukatale ngawa no yagala bagia oyagala lugoye oyagala ovlo za mwana oyagala soksi oyagala pampa oyagala chibyo namukatale kano webiri sokwenga atemgana ngobulamu bukongera kubanga bukutererera mungere kya sinzo kubera ngate ya kabidara twaga kweba zako gwe mgona fa yagitegera tugamba nyiga star emukaga 5 star teka ko satu then hash oje nkone no yabwerere tuli mukatale akasaba sajja kabaka akapya kebayita smart city bazaar Chisenyi opposite Gwanda wakati Gwanda yipaka ndowoza nilabye nsoma ko wano Federation of Kampala Hawkers and Vendors kano kapya kaweredwa basubuza bonabo badola ku makubo twagala okwebaza abakikoze bijja nti babafunidde batula atabaerenga bakola sente so tuze olunaku olwaleero okubanga tutambula nabo batubuulire kali katya abantu batandise okujja oba tebajja. Well, oyagala ngoye njagala nsooke nkulageko emidala gyengoye wegiri wano wona gijjudde bulungi nnyo asobola okuba nga bwoba oyagala ngoye ova mu paaka ova wa so okuba nga atoyitira mukana akatale aka smart city bazaar oyagala bibala byonna weebiri ogenda kubeera nga atobiraba. Tulina section y'ebyemmere weri side za wali butungulu ovacado n'ebintu ebifaanaganako ng'ebyo weebiri side za wali oyagala abafumbi babawadde section yeyaabwe webafumbira osobola okubeera nga atogenda n'obeera ng'obasiŋŋana bulungi mu ngeri ekyasobola okubeera eyakabi. Kale twagala kuba nga tukwebazaako wonna wosa okubeera nga totula kantandike ndowooza n'abengoye nzoka nnyo ku ddagala lyange kubanga kyansusseeko dda naye nga tuli mu katale k'abeene sajja akoze eddagala lino n'alikaaya wekali wano akakyala kalungi nnyo kawumule nnyindo kali wano keeyagala okuva enviri kalina dreads otundako ku dreads singa mbande sayinda alina sente situndako yongere eddoboozi bweolyanzeogera nawe ozaagala mpaka nga ddi zaagala mpaka wenaazikoyera mpaka wonoozikoyera oli otya gwe mukyalaani saala bampita saala saala ate ddala mpita saala nachanse saala nachanse baba beddira nte akatale kano kapya bwetutegeezeddwa bakasitoma bajja bakasitoma bajja tulina kati enjawulo nene nnyo okusinziira we twali twajjira ne kati bakasitoma bajja tweyagala ne busoda tolanga tunywa tolagaayoerinnya tolirgatolagaayo erinnyabakasitoma bajja era mbagamba nti abali eyo nga baagala owokukolera bajje noleeta mutwe gwo nojja noleeta omutwe gwo nosubula emmaali nojja ne bakuwa ekifo wokolera naffe twajja nga tuli bubi nnyo naye kati tulina enjawulo nene nnyo bakasitoma bajjabatugambye katale kano kabwerere akatale kabwerere sewe kati kiki ekirala kye mwagala babongerereko babawadde akatale mufunye we mukolera muwonye okubeera ku kkubo kiki kye mwandyagadde yakabakoledde abongerereko kye nalibadde nze ndowooza nga nze nga tetunasaba kye twagala twongererako feffe nnyini abasuubuzi n'abali eyo balina okwekubiriza ebifo bikyalimu bajje eno bafune owantu wokukolera bave ku makubo abatembeya bali eyo abalemera ku makubo bajje eno ebifo gye biri ate byabwerere ate abantu bajja bakasitoma bajja ne bagula kuba kakati osobola okuddayo ng'olinamu ebiri olinamu etaano ly ekitaaliwo naye kati abantubakikwe mukasanzeemu nga mmwe abakabaddemu kati ekiseera kino so osobola okubeera awo kale n'ogwamu amaanyi bwobanga tolina kukkiriza oyinza okujja n'okera ku makya n'ojja noba nga tonafuna kasitoma nobeera nga asuubira nti okole naye omala n'okola bw'obeerawo omala n'okolera era buziba ng'olina ssente muno temuli musuubuza ddayo waka nga tafunye kakati kano bino olina kapito wa ssente nga mmeka bwe mukutandika kubanga tumanyi abasuubuzi ababadde ku makubo be balina babadde kapito omutono omuntu abeera n'emitwalo gye esatu n'asuubula emicungwa gye najja n'akola kisigadde kyekimu wano era gw'olina kapito wa ssente mmeka wano nze najja nyina emitwalo etaano nga gye nsuubuza obugoye n'ensuubula butoopu ne mukama nanyamba nansaasira ne mbeera nga ntunda bwe ngenda ne nsuubula nga kentunda kenzizaamu kentunda kenzizaamu kati katonda n'atuyamba ne tufuna abasalamu n'endiboota akuwa n'otunda n'omuwa
paka inaweza kapito kubaka tinange nesali rendi bota. Hey. Nena jasi inazisala. Amina. Hey. Katika nukachi? Ako kanika kawachara. Hey, kano kanika. Baka kati karinya chikuwa manyo mothers union evika kati ya kuchikachi. Akapale kalungi nyo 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 kano. Oria joka gula. Ingeri kwe joli omusajja tunza bitegeera. Nyoli wajoka gulaba so kalaba. So neba za President Museveni. N'abantu bonna abakirimu. Banna ebebale tuyamba. Tubadde bubi nyo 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 nga tuli ku mbalaza. Tukisusa naye. Nga tuli ku mbalaza nga batugobaganya. Nga tunawe tudda ne wabanga tuwadde akatale bannaye President yebale nnyo yebalire ddala. Era asante sana neba za. Bamwongere kisanja. Ya, bamwongere kubanga kyakoze wanji gyatujje. Ne neba za ne chairman Rubega Richard. Nanga akoze kyamaanyi taata oyo akoze kyamaanyi nnyo kubanga atuzaamu essuubi enkya n'eggulu naye paka Katonda yakitukoledde kubanga tetukyasula na njala era ngamba abakyala eyo abali eyo baleme kuleekaana n'ababba baabwe mutotuwadde capital otufunidde wekolera gwe jangu kwata bintu bye jamu mukatale osabe ekifo weewandise weewandisa miro mwami nkusibule ha byagaana no tebyagaana naye ntumira abaana bange Michelle ne Joan ne Dave ne ntumirako ne mama wangu omulungi. Babalundi sawa ni abakulundira. Babalundisa. Ubera nabo? Bera nabo. Babera yeka? Ya. Umusajja kye kya tukawo. No umusajja wali naye abera bize, abera bize nyo. Mutumire ko bambi ngeri jali bize. Mutumira nyo. Mwami ani. Mutumira nyo nyo. Mwami ani. Mutumira nyo yeye manyi. Kale njagala wano nyo njagala kubuliza ku mukyala ye nanga wazala abana naye nga wabakweka wafuna omusajja omulala naye nga wamugamba tozaalangako era nga oyina ebitundu by'omubirigo by'okweka by'otayagala alabeko kubanga toyagala akakasenti wazaala ku BBS Telefine Katuli program ebifa mu katale. My name is Dipato Katale, got the microphone gulu tulina mikwanja fa ba MTN na baganti enkola ya MTN Momo Pay joina okubeera nga atokozesa bw'ojja mu katale nga wano zeggula mailoni zo emu biri satu inya ngaga ina watermeloni zizenya nensuju ze biri kakati oyo capital wa sente mmeka muko capital ya alinga mitwalo ebiri emitwalo je ebiri esebo mgana nge sanse nyo kula bachari wange so anze nze nyumirwa kwanga njagalo omuntu eye nyumiri omugundi oye kiririzamu gwensinga okubanga njagala esebo watermelon zino nensuju zino bikatu wakatuna ensuju mmeka olwaleero oba watermelon zino na katunda watermelon emu nensuju emu watermelon ya mmeka watermelon tulinawo za biri biri wano ensuju za satu satu Nsuju za satu satu. Yes, sir. Kati bw'okoma kweze nsuju, oba ofunye sente zikumaloba ezewo mama abaana, bezewo abaana, n'abantu abalala bali mu layini yo. Ekiriwe saawa zino, si kya kukola nti nkola kimmala. Naye ekiriwe saawa zino, engeri gye kiri nti ekintu kyakatandika. Kukola, kusikiriza abalala bajje, kubanga kimanyi, abatembeyi bakyaliyo ko ku nguudo eyo. Naye tubakubiriza, bajje balabe ekiri wano mu katale. Kubanga akatale tekana kwata ne atulise mbeero giraba mulina munendo atenze Uganda ye Katonda yajituwanga kirabo omutembe bakugamba jangofu no mudala gwa bwerere choko omutembe akyalemedde ko kukubo kakate oyagala ki soko tubulireko mwabajja mu katale kano sofa mukasanze mutya kuwa virunji chibi okala bie mchisera chino ate nokusomoze bakwe mukasanze akatale ko ekisoka tuino kusima chairman wafe Richard Lubega ye yatusakira ya mala amina dene choku birine tusima ne president okutuvunira ekifo mwami Lubega yakolagana ne president buterevu ya yeah, yagenda yeah, na sake ekintu direct na alumirirwa abantu yes. Abantu betwagala bakulembeze betwagala yes kakati ekisigalidde mutembe kuva kukuba je deno omusuubuzi ajja alabe ekiri wano buli kyayagala omusuubuzi ajja kisange wano weekiri kyozera naawe okirabye omukyala weebalamaulie omukyala nkutumidde naye simumanyi manya nasegedde kubanga otulanaolanga wateekwa okubaawo nga kibulamu omukyala omukyala gyali yeemanyi era kyemanyi andaba yeye yeemanyi muli bangi kakati oli waddembe okumanya nti gwe gwatumidde naye ng'alaba bulungi nnyo tumira kubaokola nabo musibule ok omuniga amutumidde wadde oŋŋambye okusoomoozebwa okusoomoozebwa kwe tulinawo
kwa baguzi abaguzi tebana bakujja bulungi netu bakubiriza bajje balabe maliyo nawe eringwe ye bibala buli kyebagala we kiri wano tubakubiriza bajje. Okay, kubibia sale final program ifa mukatale njayo kutegeza ko mugana wange bobango ova mukatale oyinza kuba ova mupaka either mpya nkadde wano mugwanda osolo kubera nga ate wetanira akatale kano ekyamazima buli kintu gye kiri engatto weziri ndabye covers za masimu weziri oyagala masuka ngalabye mwegali zibedi covers mweziri blankets weziri ekyamazima akatale kali baba chogera batya muruzungu kali kumuzuri ndibo tabazi sala so muje mukatale kana bakaise Smart City Bazaar kali wano opposite Gwanda kale nchayo ngero kutambula ateno kulambuze midala ngabantu ebali abano babadde kuma betubadde tusanga kumakubo ngabatunda masimu kavaza masimu no sanga omuntu kukubo nena nansi satu. So these people baba preparing da katale kalunji nyo azizi sanga wabantu ekifana nyecho ekirunji echa olaba ndowoza atene MTN jeri bajisegera umbrellas feze ziliyozo ka so bobango yaka kutandika kutunda bulega obulega bambi mwogereko obulego aye wale omuntu gosanga nga wale anja okutimira kuba kazingo ina kalega kam atenga ka black kati akukote bakoza nabera kwako so nabanonyo obulega jebuli bano bazanya muko kumiza kubyamizanyo ate bali abulunji ne chipto zira abulunji nyo atokrante ulambu tambula abulunji nyo kale ndozanga sinema kweyongera yo soke mfune omukuru gwe mutegedde obulunji ingilia Omulodi mkulu Lubega tuze Richard Musasi eyasakidde abantu eyalumirirwa banna Uganda bambe abali ku makubo nga babagobaganya nsanyusa okula mwami Lubega nange okulengera nsanyusa nno nnyo nange era nnyo weebala obuyiiya alhamdulillah biramina alhamdulillah nammwe mwebala okujja okutulambulako tuze mukama wange semba gyanga nti abantu bali eyo soko ogende naka akatale abantu erenga bakategeera wajjawo ekirowoozo kyokusalawo okutandika okukolera abantu bambi bantu bangi kuva eri katale kagazi kala kali kuyika nga ssatu kirowoozo wakijjawa ekirowoozo kyavamu era abo abantu abayaayana bali obubi nga bw'olaba abantu bano babeera bubi bali ku nguudo babonaabona babasiba bakola batya ne bagana naye lwaki oli afunye kapito wa mitwalo ebiri akabuteekawo ne babutwala naye ne bamukwata okumusiba okuvaayo baagala emitwalo ana naye lwaki tetuyiiya so ekirowoozo kyali kya bonna kwe kusalawo ne tuyigayiga ne tuyigayiga naye katonda n'atuyamba omanyi tulina nankulu waffe w'ekibuga Kampala Dorose Kisaka omukyalo oyo nno muzadde singa Uganda ebaddemu n'abantu abo bwe bati babiri bokka alimu omu yekka abalabo bandibadde abo kiddemu nnyo nti alimu yekka Dorose alimu yekka singa Uganda ebaddemu abantu abazadde nga babiri era ssentebe ngoyoge bajja kunyiigira mu Uganda omuntu alinga omuzadde Dorose yalimu yekka Dorose mu bakyala ng'oggyeko oli kabwejumbira omunene generali yo musinkana otya ye oyo yo weri ngo mujjeko musisinkana mutya oyo yo weri ente yo weri oyo yetu bana ye yagala musisinkana omusajja oyo musajja nno taina buzibu lwa kumanti abasajja bagenda ne bateeka we bigingi nagenda omusajja era nakoma ku gate awo ne bantu wala ubinyo bobo sobolo kijinji ekyo nawo kiziza uli kyali wa bantu ntwalayo oludde ne bogamba enkya era guno omulimu nsiibulirawo kubanga kati kasitomala okutegeera nti kano ke kadinisa akansuula eri munda tewetaaga kunoonya bano bamukasa bano bapoteya baani abo tetwetaaga kumanya fe tuyita mukadinisa ne tugweriagala tubuulire ssentebe ebisaanyizo omuntu ayagala okujja mu katale kano kuba bo gye bali bantu banoonya we bakolera omukisa weeguli bakolera bwereere ebifo bya bwereere bisaanyizo ki ebyomuntu kyebimwetaagisa okubanga ate yegatta mu katale kano ekisookera ddala omuntu alina okujja wano ng'omutwe gwe mulamu ekisaanyizo namba eki emu omutwe gwe kasita gubanga gukola nga tegulinga bali be twagamba bagende babajjanjabire Germany oyo tumwetaagira ddala ekyokubiri omuntu bwe guba omulamu ajje n'obufaananyi bwe bubiri n'obwa next of kin kamundowooza anti kaakati senga avaawo enkyani agenda okutwala ekintu kyetumuweredde ddala kikye kubanga wano ebintu ebiriwo si byakutunda bya bwereere omuntu azze wano ne mumuwa omudaala
guba gugwe banga lyonna forever and ever mpaka Yesu lwali koma huko asasura sente mika taina kya asasura ya de 10 okujja kongo olyaze na gama munzimbire na yebwa janga yagala wali mulukale wali wetuyita akajja akajja wekali ya mulukale tumuwabu wine tumugamba kolachi kula kula goma nje olituwa Na kola irabali wali gwenjagala obuze nti wano bakuguzawo meka fe wano tetutunda midala. Waliwo abalina omudala ogusoba mugumu okirizibwa. Abo nze sinabalaba mu munombozi nga bomanyi nti abantu basinaipa babanda. Ayinza okubaayo naye nga sinabalaba kubatambula mudala ku mudala. Naye nga kyosi ng'omuntu abana obusobozi obukola emidaala ebiri kikkirizibwa. Tekikkirizibwa n'eddakiika n'emu oba n'ebbiri. Mutu wa bugazi ki? Nzize mugenda kumpa w'enkolera. Wensimye bwensala nti njagala wano bamuyina obukomu bomukomako kukichi abasinga twaba watano ku tano abalale tuba watano kunya abantu bagenda beyongera ne tufunzamu tano kunya so ebifo byo webiri ate era bikyali wera tubetaagira ddala okujja tuba webifo mu bungi Dozo lyo ulide lya Sentebe mugama wange Lubega Richard atubulira atusakide ali wamne mama Dorothy bakuwadde gwaliye yono ngatona wakuba kufuna okolera ekifo tukirina jangu okole jangu ononye sente teka mchalo yo mulungi kamera omulabe aline ngatoze omutegeda aziz huya akola kugatwagezako kulaga abantu nti bakozi bobo lyo yo gamba toina wakolera ebifo babikoze muve ku makubo mujje tumira omuchala girlfriend Ah, sina yo girlfriend. Mpozi ntumira ntumira Jenosale mukwano kwange tutambudde na yatu yambye ko binji. Tutambudde na ye mirimu gina tuyambye ko nakatala akalala ke tuina kalero akabatembeyi abadde musale nyo kutu facilitatinga ne general yo erikaguta mu 7 yo na ye chali wafe. Tutambula na yetu mutumide ko ne doro se kisaka. Nabalala badirirawo nabo tubatumide ndugu tukubuziza akonyoja ja site webale nyo kuberanga ate chinto chikwa nentwalayo nkulabidde abakulu abanza ale nakwe nnumi ekimala kakati mwe banna mawulire muli banna byabufuzi bobo yagalogende wa kaguta netayite sala kubanga mawulire mutere okutambulira dage basingo kweta gani boganti enchogendo ogenda okomeri ba okomeri ba kukuba nse bulijomba labanga muline kaguta abo mutadde mwe bitangazo kati wano yagala kunzi cha mujani kale neba kwera ndo ya ku telefone ko tuli 18 ise kusawo muenda ogwa kaungezi kona ko njagala no kumaliriza bano be basikali omugo gwachi bino jangu ono yewa ono be bamu ku basikali security yeri guluguru bobo ozze muno Tebiri munti bagenda kusalensa otwagala okulaga kembera ngabiri tumira butumizi kumuchalawo kusibule babo tumira ko muchala balunji eche bei change ali ruddewa segawo yetu ono ambye omu byenyanja nedda olyo wange tabera mu byenyanja wanga abera mu bula team bwaka bakabwa balunji waliye waka bula mula bwaka bakabwa balunji agerekera olwe wange kostegede kakati wetu li wano situated tight tujikute bulunji Abantu tubakwasaganya bulungi tetwagala wano fujjo tetwagala abantu bakola bibabba bintu era tugezezzaako okukola buli lunaku almost tukwatawa n'abantu abagala okuyingira muno okukola obubbi kale twagala kano kabwerere akatale kano era ngeera kiyamandi bwayogedde kati sente zibasasula bwe mba mukola zivaawa nga ataba nti basasula engeri gye ndi wa security ebigambo ebyo byandibadde birungi nnyo okubanga n'obibuuza sentebe n'abinyonyola bulungi kuba kati nze nnyinza otabula omunyi mu sukaali n'otabula nebyonooneka kale ku bibya selefayina obala kubeera nga ate otulaba nyongera okubeera nga ate nkulambuza mbuno obudde obusigaddeyo ebikyalo ebirira binyirira ng'enje mu ebiri muno mu katale era nga bw'olaba bakola so inzo kubere ngolozo oli wakabi tosobola kubere eno mukatale banawo nawo badde ku makubo aligo inzo kubere oli eyo nimba tobadde ku kubo badde ku kubo banawo nawo badde ku makubo ba mwe bali kazi bwati wawo nyo musana mwana gwe kale ngenda kumaliriza ate mpola mpola kwa nowe wali side ye bibala aziz dozogere ko nono muchala edachika 2-3 ate naye mberenga nsibula ali mu michungwa Kapito wa sente nga mmeka gw'olina gw'okozesa ennaku zino. Kapito wa sente ntono nnyo ndoza wa mitwalo ng'etaano. Emitwalo ng'etaano osula wa? Nsula akatwe mu nkere. Mwesulireyo mu nkere akakayimbo kamanyi. Nkamanyi. Katuyimbiremu. Sikamanyi kayimba.
Onako solo kola ya magubaga sente meka bubuze wano. Andika kola rusovao tokoze rusovao na 12 wotyo. Muline subi nti ebintu binaterera. Muline subi kasabo kunguddo babanga bavuddeyo banafe. Kubafe twavayo naye ate banafe bachaliyo naye bana avayo ne batweyungako. Tujja kuba tukola. Gwe tumira omuchala nkusibule. Amini omwami. Tumira mwami wange Umaru. Senkakata. Nitumira abana bange Rabia, bonna batutu, Basaidi, Natasha, bonna Ibran, bonna batumide. Mwana we mba mmanyi nti abawumula nnyindo babera mu office bokka. Ono ne nnyindo eri kakatuli ate erimu n'akuuma ka gold. Okitegedde ku BBS Refina kwe tuli programu ebifa mu katale yenze dipato katerega the microphone gulu. Tuli mu katale ka Ssaabasajja Kabaka akeegu ne Haji. No. Haji Sembera. Ombuulire gwe wenna wali ku kkubo. Munnange ensawo yali etutuuzizza. Wali ku kkubo ki? Nali awo ku Namirembe Road. Wansawo nga ku bululuumu awo nga wenkolera naye kasita bagamba jangu omukulembeze atuwadde anti kisinziira engoye z'otunda kati eno bed cover ogiraba kasana kiteeka mu musana ojagenda okulaba ng'etandisa okwonooneka ng'esuukira ng'eguba so nebasawo ne bagamba seeka gira nga owumuliddekawo munda Nolo olubuto. Endwadde. Endwadde biruma. Tondaba no gamba nange sajja likira. Oh, make it alumondo omubisi. Echo jachibuza mama andabe. Tukusaba ite ba customers okuba mbitundu ebyenjawulo. Bannange ba customers bange bonna abanda bakakunda Mirembe Road awo wansi ku bululuumu mbayita naddano mu katala akapya kunnaabagirika waggulu wa Gwanda. Jangu bed cover nchazirina amasuka wegali night weziri sweater pant weziri bathrobes ulichimu nchachirina kukubwa navako abakasoma mwenna muje namwe mwenna abasigalayo muje mune yungeko mukole muje tukole ono ono manyi naze aba mwanyo kukula chine mwanyo kumuduka limu munanga ante abadda zala bewo naye andetira abaguzi abadda ze kulambula tumira kubao ye muli bameka Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aline nsonyi nega wate wali. Kale tutugenda kusinga ku nyondoza wa Nazizi. Njaga kubeeranga nebaza betukoze nabo. Njaga kubeeranga ate nebaza Mgana Steven we bali nyoe bali tukwasaganya side zeyo. Mwefe tubere na yena abera ku mapesa naga kati in short gent wala na kwa short enanyirira mu screen yo. Nga yali muzi SC nga kasana katwocha. Njaga kubeza Yvonne, thank you so much. Njaga kubeza Mgana Muda. Kama kadu Nabi Muhammad mumpi munange natena balabo nabafuwa kulaba nti tusobola okukola emirimu gino tujukanya bulungi nnyo nkoze Nazizi ku kamera Robert abaddewo bulungi nnyo Kiwa yatuvuze tusinkana olunaku olwenkya nga tuzeemu a very good afternoon.